likeredde muntisa olw'okufa kwa myuka omwogezi wa government Kano Shaban Bantariza ononga kikakasiddwa nti afudde obulwadde bwa COVID-19. Kano Shaban Bantariza yafuna omusujja sabiti ewedde era yasooka kuddusibwa malwaliro agawerako omwali eddwaliro erya Nsambya Hospital n'atwalibwa ku Victoria Medical Center n'oluvannyuma n'aleetebwa mu ddwaliro kkulu e Mulago wano wennyini wendi. Abasawo e Mulago amangu ddala ng'embeera ebalabye nti nno etabuse, kitegezeddwa nti Kano Shaban Bantariza ennaku ssatu emabega yatwalibwa mu kisenge ekibeeramu abayi oba ICU era oluvannyuma kyakakasibwa nti ono alina obulwadde obwa COVID-19. Onako olwaleero onasizza omukagwe ogw'enkomerero era omwogezi wa government era akulira essengejo lya mawulire erya Uganda Media Center Ofono Opondo akakasizza nti Kano Shaban Bantariza ddala kituufu afudde COVID-19. Njagala kukonfirminga oba okukakasa abatulaba abatuwuliriza okufa kw'omumyuka wange nga executive director wa Media Center era mumyuka wa government spokesperson Kano Shaban Bantariza afudde mumakya ga leero Mulago Hospital wano emabega. Era ekimututte ye bulwadde obuliwo leero eya COVID-19. Yasooka n'alwala okukolola omusujjasujja senyiga ndowooza ku Tuesday Wednesday. Bwe yali abulira bubi nnyo ne bamutwala mu ddwaliro ekkulu ey'amagye e Mbuya ne bamujjaawo ne bamutwala Victoria Hospital ne bamutwala e Nakasero oluvannyuma ne bamuleeta wano e Mulago gye bakoledde test ne bakakasa tino afunye obulwadde obwa COVID-19. Abadde mu ICU kuva ku Sunday n'afa ku makya ga leero sawa 8 nga bunatera okukya. Shaban abadde mukozi mulungi, abadde mukozi anamagezi ku byayogera, tosobola kumubuusabuusa byayogera, tujja kumufiirwa nnyo. Ebyokuziika tetunabasaba kwogerako leero. Ngenda Bugenzi kati nva Mulago ngenda Embuya ku UPDF headquarters tukubaganye ebirowoozo ne famire ye tukanye di wetunamuziika Emitoma, district ye Emitoma. Kano Shaban Bantariza yawumula mu magye emyaka 5 emabega eranga ngojeko ekyokuba nti ono afiiridde ku myaka 5-7 obulamu obusinga abumaze muweereza mu gye ly'eggwanga erya UPDF newankubadde nga lyasalawo emyaka 5 emabega ne bamuwummuza ngali ku ddaala erya Kano. Shaban Bantariza ngojeko ekyokuba nti abadde amyuka omwogezi wa gavumenti era abadde omu ku bakunzi ab'ekibiina ekya NRM era abadde balwana bwezzingire okulaba nti ekibiina kino kifuna obuwagizi mu bantu n'okusingira ddala mu kitundu ekya Western Uganda gy'abadde asinga okukuyegera mukama we Jeno Yoweri Kaguta Museveni. Shaban Bantariza omubiri gwe gukyali wano mu ddwaliro ekkulu e Mulago era nga akadde kona okuva kati enteekateeka yonna yakoleddwa ejje lya ggwanga erya UPDF okujjawo omulambo gwe okuva wano weguli mu ddwaliro ekkulu e Mulago gutwalibwe mu nkambi y'amagye Ensambya gy'ogenda okukolebwako mu bitiibwa ebyejje erya UPDF n'oluvannyuma enteekateeka entongole ez'okugalamiza omubiri gw'omugenzi zijja kuba nga zirangirirwa ejje erya UPDF era tujja kuba nga tukutuusaako enteekateeka zonna nga zinaaba zigenda mu maaso. Wabula ng'akadde kano olw'okuba nti ono afudde ssennyiga korona abantu batono nnyo abagenda okwetaba mu nteekateeka ez'okumuwerekera era tutegeezeddwa nti ab'enganda ze abadde bamujjanjaba bo basigadde wano mu ddwaliro ekkulu e Mulago kubanga tebasobola kwetaba n'abantu balala olw'okutya okusaasaanya obulwadde obwa COVID-19. Nze Carlton Scovia Nakamya wano e Mulago tugenda kubanga twongera okulondoola ensonga zino.